Mubutufu mwana mulenzi ya tema atema pulani. Nga za kundia ni inga nze mfu. Oli ya gambi. Tinabali tebatu wa. Na fete tubaita. Tawebu zo kwa nesika, nesika mwana angi kunzi tebaba wa. Nsiseri kufumu fumbira, nsiseri ya waka. Wazenga waluo pati waluo katadu. Tagenda yeka, jangu fune jambia wanogumuno gendo mkume. Fune jambia. Mundi oliwa, nawe funa umumwele kile munangi nsiku yaku nukati ya tama. Ngamba bantu babidi, bampiri kila na jambi ya. Ngato yange njiju kila yali ya buru. Ngo wali oli deku mundu. Okulibu wa msezi, techikweta agisa miaka, techikweta agisa miezi, techikweta agisa naku wa desawa. Tuli lebi ya lebi enja ulu, okulika sanda, tuli la kubiyaronga ntuetue. Tuli ya gayaza, saidi zeye chivoga, chotera. Nibi ya lebele la biti rivunyo, ate la biinji, dala, dala. Nono muganda wangoliye, walio sumatuse kukulibu wa msezi. Walio gezeza kukulibu wa msezi. Mwana watu mbala msezi mwena, jeva liku baba. Nesebo, nama mjeva liku. Nekali tata. Ndoza chenye nyo daba, tuchetu chenye. Aso ina chuli mbi. Elama zimama tufu, gali ntinzi, gubaita, kau na uu. Uwa mkisa, uwa guvaga mangatikendo ulie nkoko yu wakubanti nazidi ya nizikuwa na uu. Zona. Kulwenzi jukiri labu uwa ingo inayuta ataka wanga, mpangi ndinka liye. Kulwena jukiri angisisi mwe mpisi, ngane ncha basala. Okusinzira kumbozi nze jena ulirako, aliyo tana juulira. Kakati ogambo sumatuka Abasezzi, Okulibwa Abasezzi. Chali chitia? Kakano mwana angi. Chemba kusokera dalo kugamba kali naba nunga buba ugambi yao nti emikwano mujesike na ye mwesike mitono ekitufu kiri nti omuntu ate guinza ukugamba nti gwenterese byama gwendopera buli kinuma gwenyaniriza buli kimusanyusiza nekinsanyusa ate munange bisere bisinga abantu abo baba baluuza byabwe. Chubu manjira dala mikwano jamwe, uwa mikwano jafi, munangi baba nabingi watu agalako. Uchuulide, ngabu nkugambi enti na hii alinga alunda, akabuzike uwa alunda chi. Ngabu agiragira nyachi, chino chitu usewa, munangu ugude chabuadwa. Ngabu ina mikwano kukata, kujumpire kereke wafi. Di, banga bwedi na bwedi ti eba na ino tutuke wafe banangi nora bayu nga tuja tunyumia bwedi nga guwa werekira ya yagala nga perekira suri wafubuke miaka jamwe ate munango bwoi neja akuwabula tiri guwe tuwala guwe salida wu munanga munanga iya nga iya nga iya na inga buruwa ya galo kumwerekira simanyi nange bimpugula kubanga mubutufu kalinga nange aliko katonda aganti munange togenda nga nayo mwana ono namanya luvannyuma nti olukujju kujjulwe lwali lututaka banga nti ya netaga wabo kulibwa nga bulijjano nyengeri jogenda muli otyo bingi nnyo biyangambanga ye biliyo muwerekere naye nenfuna nange oluusi okulemesebwa nesimanya lwaki twali maganiddwa wabula nchizula luvanyuma ati kitufu wa marudde nga akola ki nga njiyiza kulibwa munangu budde tebwali ogwonga ngamba naye nawe kibi kikulu no wandirwanye womperekere tuli nayo ki kumanyagana bino byentu byangu nnyo tudda mangu ekyo kati tube tuve noti tutuuka olweggulo nga kirobe n'abamanyagana enkya tuvaayo ye nakuza mwezi mekanti mwezi ti kwenze kari munae kwa haribu naku kugamba edan kusubize nevne merirwa nga munange obudde butuuka nga ngamba ya janga ngamba nche tugena na beji ndi tugena na beji ndi diyo muganda Afrika kato sengeji ndi kana kana nga muganti wagamba nga tukungani da wano unakuluke do nchi ya hatu kakati ya beji ndi vaisi neri jindi abeji ndi baagambe nti bo tugenda basa ate kati bali bo baagenda nga nabumanya ebintu bibaako okufumba baakukola ki kati abamu bo baayanguwa okugenda wiki namba ebintu biba binyumu konzi kinyumu bwe kityo nti kati tunamanyana kumanyagana kiki twesunga
Mwana ange nga bukedde tuesa mu ddene nga tugenda tutoi muluka evumi. Byali muno okulinnya emmotoka? Hey, tugenda mu kyalo mmotoka emu mmotoka emu babiri nga mpitirivu mmotoka bbiri ate ne kubaako ne piki museregende oluseo piki we line we mayiro ze bavugako awo ganga bwe buba kiro nga mukama siki akyali naawe tusimatuka olumugenda misana kiro ati we tutuukira eri nga buzibye naye tuli bagumu nze ngenda wa munnange nze gwe mmanya mmanyi bwe tulude bwe tuzirunze teri buzibu genda maasa ene tubune bwe nnengera egundi oba eri envuga nti ate tutuukeyo nga tulidde ku kasite eri bafumba tunatuuka tulye lumu tugenda kudigida nange nga tutambula ndibazingira essaawa ndowooza 12 nga tutuuka emmotoka we zikoma okiwulidde kaakano nga wanono wa booda tezinnawera olwo booda sisi booda zammwe zino gaali ate gaali nga zemuyita booda era booda booda zasooka kuba gaali nga zituteekako obutto obwo bwemuteeka nga bwolaba bwemubuwunda nga kagaali kebasewuta kagenda okulinnyisa kagenda okulinnyisa enzivuunuko mugire muti mugire muti era akanene ennyo muyina kuvaako nemutambula mwawo ate ensi gyevudde wala tunyonyole munnange obudde tugenda okwamatuka ku budde bwa booda gaali nga ziyingidde ebbiri ng'atuuka nga tugamba nti bugaali butukomya wano mulowooza bwe obugaali bwamanya bulina siteegi bwe bukoma tya wano tutuuse ng'akwata mu nsawo ng'awaani ng'awabugaba obugaali sente twali babiri n'obugaali bubiri ng'abawa sente zaabwe nga bagenda gatandika kuseyegera mu luki mpola mpola wano tutuuse tukulida wali olwo tuli akaalo n'akakuga mwana ngu oyagala ensi enkyabwe mumanyi abantu baba n'ebyama byabwe nze okwogera akaalo ensi yonna nega onayagala twabya nyakuza nosibe mwogera munnange nga tutuuka nga tuwulira olwokooto nti akasa tuyisa kw ennyumba nga tumaze nga tudda ku ndala kati ate ekyatandika okuntiisa okimanyi tutandika oziyingira olubiri kitundu kawungeezi ate ye gwe antwala atya abantu b'ewaabwe okusinga nze bwetuwulira abaleekaana ngamba sokoleke weewogome ko nze kiki nti awa kisaagala kubeeraga njagala banneekanga enkya animba njiyajenga mugenya gwe musaagala bantu bandabe njagala banneekanga enkya mbimanya luvannyuma nti naye yalinga atya banne abasoose ndowooza ababanga bamusooseeyo oba oluusi bayinza oyisiŋŋanya nawekanga nga bamulidde nga naye aliriddwa kikiri kyalo kyonna kaakati ate omuwoleza nti ono waagundi tabadde ku kyalo oludde nebbanga abamu tebamumanyi munnange nga tumukama atuyamba tutuuka naye nga tutuukakanga mbuuza wano we tukyama we wali emikolo nti sirika kunze kiki mbadde nina byenjagala tujjeyo akutemyako naye bayinza okuba tebaliimu tweyongereyo mu butuufu omwana mulenzi yatematema pulaani nga zaakundya naye nga nze mufu atamanyi wananyingiza alabe ebikola okiwulira ebikola bimulemesa bitya munne ndowooza teyaliimu katola ebikola nga ki ate nte bagisa zaaki kambe ejjambiya ebyo byonna balina obitegeka kubanga sirina kuddayo awo munne ndowooza yegwe yali oba teyamujega teyamumanya we yabiterese ŋŋa nti ate oba ndowooza ba ebintu babituterumu byonna nga tweyongerayo akano tuvaawo nga tugenda tugenda awali omukolo omukolo tugenda okutuuka tewaali mukolo
nga ndaba maama mukaddo mukyala n'abaana banga bamikanga bakyakalu kamala basanyufu naye ng'okukyakala kwabwe basanyukirani nga bakyakala bakwaniriza gwe baaniriza gwe alese nze tebaaniriza mugenyaze wabula baaniriza gwe alese webale nnyo oba lwakuba yali aludde alabikako ku kyalo aha bo basanyufu basanyukira ono ati ngaga nti nange mubuze nga atemya ku bantu bano Katonda nzize ngulumba ate kati bana baba abare ko mukoli nti a oli yagambi tinabali tebatubwa naffe tetubayita nesika mwana ange kunzi tebaba wa ensisi eri kufumufumbira ensisi eri awaka awadze nga waliwo pati waliwo katadu kekeetala kaakati akeetalu kagendo kenda ey omugenyi bannange nno tutu amasanyu gatusse tannatuula bamubuuza nti kaakati atuule sayidi ki atuule sayidi ki nga babuuza akuleese babuuza ndeese kyanti kaakati byonna maama mmwe mubinsinga mpulira kaama mmwe mubinsinga nja mutuuza awatali walungi mumutuuza waawo mwe mumanyiiwo nze kati ndudde manyiiki tofaayo gwe kooli omwana nti aa omukeeka omweru we gukoma omukeeka omweru we gukoma awo jajja bwe baatuuza n'oli mwana wange nayina emyaka si mito nga mpewuka nakaddiyirawo nzire emabega mpola ne mugamba ye bannange tufukako wakubanga kaatuukira budde bugenze naye sinafukako nga kyekituufu oyagala kufuka ntegedde omwana muwulidde agambye wali omukeeka omuddu mweru gwe gukoma we baatuuza n'oli jajja we yagamba kati gwe batuuzawo nze ntegedde ne kino nkiwulidde nti bagambye ono abuuza ntumutuuze sayidi ki okiwulira kaakano nsaba nfuke anga nti aa ono nno ng'eno tewatoyinza genda fuka wekka ginda nzije nkuwerekere kiki ekiri eno nti ayi baayo ebisolosolo amagunju biki olwalowooza ogenda kudduka bafunye okutya naalidduka oba naaligenda okufuka ate munnaabwe n'abansoona bo ne basubwa amugamba nti gundi tusinza ono agenda n'okufuka naye tagenda yekka jangu funa ejambiya wano munno ogenda omukuume funa ejambiya gundi oliwa naawe funa mumwerekere munnange ensiko yakuno kati yataama ngamba bantu babiri bamperekera na jambiya engatto yange njijjukira yali ya bbulu nga ya kanvasi esoola eso gundi zaffe ze zaali zigonda ziti omulembe ogo nga ze ziriko munnange nagamba nti kati wano okufa n'obutanyagwa we wali okufa kwange oba okuwona bayingira okunona ejjambiya nakwata akakuba akasimattuka mu luggya nga gy'olaga omanyiiyo simanyi naye kano akatuleese nkategedde ate wadde kiro ate bw'oba odduka ekiro tosooka kuwawa muka todduka muwawa nasooka nenziruka nnyo nenfuna ebitooke ebi bisatu nempeta bwe nti nga bwe nadde manju w'omuti guno kati bajja misinde ng'ono andeese bw'abaga nti kemunnemesa kemuyonoona omukisa gwange n'agenda tewabaawo kyemuddamu okuŋŋamba okujjako okusasula ennyama yange kaakano batuuka mbawulira buli omu bagaba n'amakubo yitamukano naye olowooza babuuza naye olowooza ekkubo lino alinza oddimanya nti aa ayinza okukwata kali akadde eri nga kamubuzaabuza ate ekibi nti mbasse birumbi bajja mutulyako amanya kaweddemu konze nti kaakati kakuba akadde eri kekaluwa omutima sirina
Badino kudu kenyo, batuke kasitense ni awali ya bukubo ngobo manya kecharu. Balabeni na kutekaluwa sigenda mukaluwa. Katine badino kanyo. Nange ntambulira kubo. Katunda inabuwa yamba valinziwe. Bakule mbe. Badu kanyo nange ntambulira kubo. Hakanu batu ukaka kubwa ganti. Unutakuteyo. Unutakuteyo. Hate mwako zenso vi. Aniali na makisedi uwa. Makisedi nzigalile. Elimu kayumba kayo nti wakati ya uwe mwari tedogu. Ngoro makisenji. Mbwa ye igana bo. Ye goboru suru no jibagala bafunezi. Choka wetu vudi. Tu inge zeno mairo nge mchitundu. Kutuka kasitenseni. Katibadi amba batumiechi. Makisedi. Ejeno nyechi. Orusu. Buli omuta ya gala ate kudayu yeka. Agati ha. Wano chitu ino kula mwangu nyo. Gundi gena tia haa mndekana hawe muna. Gundi nonije makisi tia haa. Kati betu krimwe natuwe rumaruma. Hata inza no kubeno tia natu ukango. Mbude kwa fuwe tuwe unona. Tuduke mangu tufuni. Tute mbua. Tukomewo. Bampita konga ninaka chaka mwindi. Badayo. Banone mbua. Ntege dena yaka kubo. Kibaga shonze kontenu ta inza kuata yu. Haina kubanga akutenu. Kati nkate gidi. Mze bakiri ya ne nkuata yaka kubu kangi. Ne nkuate kube misindi. Ngoro tuti andu wabonzo sangabala. Njagala kute gizanti. E kubu e modu kaweko mailu zari ngando uza wama mailu mukaga kumusamfu. Nazidu kire sawa ndo uza bili. Natuse kukube gazi. Uruokutia kwe narimu. Kubamba si tocha manyi, tocha yagala kubaa kocho rindo utasabula mu. Bwe natu ukawo, mukama katunda nzala, nsange chimoto kasita kisi. Chiti samanda, chiti sendagala, chiti sechi ngambuza tata. Ngambuza kata uniakasokiru wako, mukama wangwe, utunotuka emiti yana. Tia na nyinzo kutatu kana ye. Wali wawabawe nyinzo kuongira yu. Konzo mkama wange, nsaba munange, anti tufiridwa, atengo vude chilo, na yesi na chakula anja gala. Unoso mwole mpewo, tata anja kuli nyalinya. Nyinye mabega. Nalinye mabega, ngaba panze ndagala. Na yenge ndagala. Njagala zimberele urugweye, zimberele bulangiti, zimberele umufaliso, kwe gamba anga zimberele bulichimu. Na andabange mbua, echa ino kujo kutuka hunda gala. Ni yesi nze na ulangechi, echimolo kabia mabiesa weyo babi itanga bifia, tita, ta. Nyebe chato kutawe tutututututututu. Gundi angwa tugende, gundi. Badacha ina uchari yako tugende. Ngatu simbula. Nga mutima gwange kuganti ngolo banobogera na uto wikingira bakutwala mu kimoto awo nagumye era tenga nguma uvumo ujja maga echi ngumyo chimanyi bano mbalaba tuli kukubo deni ate bo basibira muro kaba kiruhoze ko manyi kati we masuko okuyingira olaba mvudde muzirie ne mayiru munange ngasi matuka bwintyo Okulibwa omusezi natuke kukyalo gye yanzije okumanya omwana yali atutte obudde bwe buwanvu ne chaimani okumugamba nti omwana gunne gundi yabadde antutte kulibwa ng'ennyumba ye yajja mudde temuli bintu ebintu yali abijjeemu abadde wano kudiru ya kulya nze kiwedde agenze butadda Kubaba aga nti ula wadira ne tuswama swama abantu baga nti bulijjo Abaseezi goba gundi yabula banange bebamu goba gundi tulinda omuntu wiki singa satu ziweze tana ye munju yali kamuki nge nyumba nkalu temuli bintu kati buli omwe yabuze bintu yabisembya yabisombya magiki wabwe oba yabino nabude si yatunika
Tetumanyi na yetu ya damu na kulabi kakucharu. Awe mbuliza. Gwengalachi tabatuwala kuchari echo. Tewalito chari. Ani. Igwe batuwale. Nzi. Emisana. Ngo mpadechi. Kukua tabantu wa kwa wale sondo. Neka tuondabanga vanangari kutunu ulidatu. Tuliba meka. Echalo chena ulidechi likembwa. Katuo manyi chinti na boba tegesi atende makama la laganu. Gwebali kwa tagala bandieko. Ntimutahize mkasitensenu. Walaba kwenye kuzayo na tufa fena. Handi katolo kwa tachia mani ya hati kwenye chao. Wabango inaka tuonda waku taasiliza. Tuda kuchilala. Gena masu. Gena masu. Nujituwa muli indira. Ilani ange ni wanga chai mandaga. Antiyaka chibi muna ange takumiyo. Habada agenda kugela kachi. Akana na akatanu. Na yenze gula babwe natuke wafi. Chatu alida no dale bang. Okuyungo mubili guno. Wansi seri yoka yoka mluwenzi jukira umukeka kwenna ringendo kutula jukira mbubogo kwa kumafumu kati yono ai amadili za jalu muna kubaka kumbi na kwa kumoto hii kakano muna nge nge roda muwa kanantitili kulia abantubali ya banabwe abantubabali ya mva baba mwira kuchayi nge mikaru gabulio nkoke njo chike yo nibakuwa nikakone kuchibanyi tuwaka na mwana angi bantu balia ilabia nalaba mkuya anja nebi nsidikide mkuya anja okuwa kumiake jeti kubuka wali wakendo kuli ila mvaka kati wakuli ndi kubaka kati wakati ya mzee toda angamu kufuna cheka ngo chifana njizake echo cheka ngo chifana nangecho. Sichimanyi kubanga bino byonne bilala mbiraba omusezi tomugeza kungo omusezi tomugeza kumpologoma ebyo byonna bobisima tukobomaze nayo omusezi obwongo bwoli nabwalina kitegeera munnange obwongo bwoli nabwalina kati akubalanga gubo mubala. Songe ene ngoboji simatuka na umanyino jika angano huku bakutaka na ikula neduka. Na yebo simatuko msetu inacheka angu. Chija kuda mungu tege denti darine nyindo wabade magenda jidi ya. Buchencha angandi mba. Ngana uboga tia a. Kabange mungu. Genda gundi omugamba atutemele kumkwa kwa kawafu chila kembuzi. Tuocheko. Na hiyo liyo mwana habile mchisenge chinaga. Na ite wabagabano mkono guangogo. Ndeka mwana. Date muzunga. Mikwano mjifune. Na ye togenda na mukwano gojo utamanyi. Choku vili. Mumanyiseo muntu jolaga. Ochulida. Funa yo wachiri goga anti wangi ngenze ne gundi. Singa sayo gira. Usanga munange mbogula na mafile. Kale wadenada na yeba anji tebogela noga debaga mbogenti yabula. Yabula agenda kuchia. Hei, ilatu watu kukunatuka chai managante. Bane inga gumba mantubabula uba yaba somba. Atata kukiriza musimbule wana na ye. Mbame musimbule mbukendo. Itawano kusteji ya mayanja nsange chibuye. Tugenderu mune na waligu enjagala. Teba ina kulaba wanonti ya kututi. Kitegeza kari kama suke. Onaivude wano bibi oli ya genda bibi. Katine buwa veri nga mazo kulia. Buwa daba ya kulachi. Akwega anati ya genda na hawa. Kwa kubula ganti ya kutuwa. Hei, na ye yogero gae mfalu kubulaba sinada. Ndine gundi. Uchuhulidi. Chija kubaya ambanyo. Kali nubiebio mwana angi. Awe nkubuliza chinongatuma iliza. Chivuzo chiri yao chisi sate cheo niki, sate cheo unya. Kusinza kumbozi jombozi za. Doza kabenga kama. Elinze nao. Haba atabajia kama ni. Go alioli de kumundu. Haa aligua. Igweke njini. Nze. Atenti okulibwa atendi.